Katonda wa ndagaano. Katonda alina ku ndagaano paati gy'ateeka okukola ne gy'oteeka okukola. Era n'obufumbo babugeraageranya na kkanisa. Omwami alina okwagala mukyala we n'omukyala alina okugonda. Mpulirayo abasomesa nti teri divorce. Katonda bw'akudivosinga akusuula mu geyeena. Takuwa na chance kugenda kufumbirwa walala. Endagaano bw'olemwa okwata paati yo tokalambiza ng'onoonyayo ennyiriri ezinaakuyamba. Era Katonda kye yagatta awamu tewabanga akyawula. Katonda yakigatta ate ggwe n'ofuna sitaani obaliga. Oli mu nnyumba ya Katonda ne mu ya sitaani. Yesu yagamba tikisoboka. Sinsi gano maka toyinza kuweereza baami aba oweerezaako omwami omu oba ogendera ddala. Nange nzikiriza divorce tekkirizibwa naye n'okumenya paati y'endagaano eyo tekukkirizibwa. Bw'oba toyagala divorce weewale paati ekozinga divorce.